Mama,
kana enga nsanyisa okuba naba kale munnange mama eradde muwala yogera munnange alina emimwa jendi munnange yogera nga bakuwulira muleke munda omanyi omugole abeera yayingidde eddakasi embeera y'obugole banano tunasambira gawuni musanyudde nnyo okugira ddala mu budde bwennyini kagamba nti neki ate si gawuni yokka buli kirungi kyonnakyonnakyonnakyola ate omwana nga atakasuddako okanyeddeko banange nakana kana nze nkategeerera ate omwana bamunaye wata nakulaba nkana nnyo ate nemmotoka esingaawo bagenda kugikuba nze nakamata simanina kumanya nze na waggulu sikyajayo kakati munagekasoda kano kamale kamale anebawatakamazeu tewali buzi tewali buzi God have mercy upon us. OML. Yes, na yuko zan kwate kwate. Anak. Don't worry. Kaka tia chiwe nsonga bwet. Mama. Nani nwa? Abada ata mbote mukko. Nani mwa abada ata mbote? Eh. Kaka tia ngala abada ngambi. Chomwa la kudupa kumres. Oho mres. Omwa lo mureke wa. Bwana ba akomiye wo. Mwizike kunone. Niyono mwuliko wa mjira mwuteka teka. Mpuli nda mwuru mji oba sindite. Soko nyinyo nyo likale mumbera. Ntegele mwuru mji oma nyinda wika wandude wuri kutegela. Nzirira mwuko katu mwuru mjira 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 mwuru. Nze ngambie ntikati mama awade ya tabude. Nena ngamba mwuru mkubi desimu ni mwuru mjira. Nangamba tu mwara gajia. Bamuleke wawo. Ojiro muteka teka mvanyuma je iyo olya je ngo mwana mulese wa godeyo nze nakamate wanji ndeko omwana wange obadde mulese muzayi kale banange mumanyira mukazi gwo manyira mukazi gwo manyira boyogera kuto kitegera nze tebatandika lebata maliriza nzeza manyi buli kimu kiwedde kati obevenga ofunye emimwa mbuma mande nkwata omwana wange muleke wano nkwata omwana wange muleke wano gwenaasi ku mabeda agange galo nyawe nyanya ere kankuwuli kankuwuli tujja kumanyira gasiya tunakasena bakitugula banange kyekifuno kyekituuse wano mama kakati anti one mama omwana ate omwana bamukubidde ki mpulira oli ayomba omwana ali wano ayagala kaalo mubadde ki wamamama ndooza nayogeranga nawe mama nedda alekanjogeraleka munnange akomyewo yono mama owaddo nimba ongambye mbu mama taliiwo nkugambye bw'aba akomyewo ffutulina emiryango mingi era mbadde nakajja mpise mangu omwana amaaso gamyusa ayagala kukaaba ndaba nnyina wali nnyina ayomba ki ekigenda mu maaso wano bitereka nedda mami kankunnyonnyole asako veye vayo ntule mpulirize bulungi nakamate mvira anake sinaka kinkula mukazi tu sigala nga otudda ate ntebe munnange kakati mani ekiri bwe kiti ku nsonga zaffe zetwayogerako watumye omwana omuwala nengera nensinkana mukyala nakamate nga bwomulaba ali wali waggulu alinawo omudaala kwe oni muwala we ekyomukisa omulungi bamuyita aneti bamuyita aneti nganze bamuyita aneti munnange ono bamuyita nakamatte mukyala nakamatte soka oleke bitereka ono ye madamu owensonga zaffe obadde kitegedde bantu ndabye ng'oli wansi nnyo tuyogera mama nga nsanyusa okulaba naye mama munnange yoeranebwetulako kuganeyanziza nnyo munnange owenkajja owo gwe batandikirako owenakati owentamwenjalide mwana wange awono munsanyusiza obadde okyangamba bitereka kakati ku nsonga yaffe gyetwayogeddeko mbadde nyo nayogeddeko ne mama bimugambe bulungi era ngenda kubimunnyonnyola kati mama nemugamba nti mama